Muzaata Cup. Era badenga wangu la muziki nga kutwala a bull ikatuwa de tusaba uyongere mu amanyi ni ba sponsors nyako ba sponsors abagambe kintu kirungi nnyo nsibagenda kupanga bongere okuteeka mu support ajo kugamba obo badde nsaba 10 nga mbe bazanye mwena basobodde okujja kutuwa ya shake mwebale nnyo saba Allah bamalire buli kimu abagaziyirize emali yamwe Gagawale Monsinga Nako Abami Avalunji Avaloko, and now we never Tabaga is ever Sulu. I'm going to get you.